wako sinza, muka makatunda usanite. Tata tuku sinza, no motima guafetu kukula. Jangu omoyo mutu kufuoke, mumase katiga fe. Jangu tuliku nimiza fetu, gire chikambo chochoka. Haleluya mukama afe yebazibwe mbala musizza mu linnya lya mukama afe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atuwadde omukisa n'okubeera nga tukyali balamu. Bangi bagenze, abamu bafana essaawa eno, naye olw'ekisa kye tukyaliwo si kuba nti bali abadde tabaagala. Twebaza Katonda olw'omukono gwe, nate tuli mu mwezi gwakubiri ennaku z'omwezi ssatu. Twebaza Katonda nti akyatuwadde omukka gwe tussa buli lunaku n'atugolokosa buli lunaku. Ekitiibwa kya Mukama. Baganda bange, tugenda kutunulako mu kitabo kya Yokaana ekisooka, esula ya kubiri, onyerwa 15 mpaka ku 17. Ebiseera tubiwadde nnyo ensi, tubiwadde nnyo ebintu by'ensi. Amaanyi gaffe tugamalidde mu bintu by'ensi, okufaabikana tukumalidde ku bintu by'ensi, ne twerabira ensi ey'omwoyo. Ne twerabira okukolerera eggulu. Mu Bayibuli mulimu abasajja babiri mu kitabo kya Luka 12, osobola okutandika ku lunyiriri lw'15. Mulimu omusajja omugagga eyali alina buli kimu, n'ayogera n'ogamba n'agamba emmeeme ye nti, "Emmeeme yange wummula, olina ebintu bingi, lya onywe osanyuke." Naye ne yeerabira nti bw'ava ku bulamu buno obw'ensi alina obulamu obulala bw'agenda. Kati ye yafa ku bulamu buno obw'ensi n'afa ku nsene ey'omubiri, neyerabira ensi ey'omwoyo. So obulamu bwe tutambuliramu, twerabidde ensi ey'omwoyo ne tukolerera ensi ey'omubiri. Omusajja omulala bamuyita Laazaalo. Laazaalo ye yali yava ku bintu eby'ensi, n'agamba kankolerera eggulu. Era ekiseera bwe kyatuuka okufa, Laazaalo n'atuukira mu kifuba kya jjajjaffe Ibulayimu. Okitegeera? Bamalayika be baamukima. Kati ono omugagga ye n'asibira mu muliro. So baganda bange, sigamba nti okukola kibi, wabula tulina okuba nga tubalansinga ebintu. Tulina okuba nga tutunuulira ensi zino ebbiri, ensi ey'omubiri eno gye tulimu kaakano, waliwo n'ensi ey'omwoyo. Kubanga bwe tufa, omwoyo gwaffe guddayo mu nsi. Oba nti bantegerekeka nti guddayo gye gwava, tulina ensi endala gye twavaamu nga tetunaba kujja mu nsi eno ey'omubiri. So Bayibuli egambye mu kitabo kya Yokaana ekisooka esula ya kubiri onyerwa 15, olugambye nti, "Temwagalanga nsi newankubadde ebiri mu nsi. Omuntu yenna bw'ayagala ensi, okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye." Nti bwe twagala ennyo ensi, bwe twagala nnyo ebintu by'ensi, okwagala kwa kitaffe tekuba mufe. Okwagala kwa Katonda tekuba mufe, kubanga ebintu by'ensi biba bitutte ekifo kya Katonda mu mitima gyaffe. Ensi eba etutte ekifo kya Katonda mu mitima gyaffe. Kyovula Bayibuli egamba nti omuntu yenna bw'ayagala ensi, okwagala kwa Katonda tekuba mufe, tekuba mu mutima gwe. So mbagamba nti ensi eno ereme kutwala nnyo. Okitegeera? Yesu yagamba nti, Bayibuli egamba nti, "Ndiwa omukisa emirimu gy'emikono gyammwe." Naye waliwo ekyawandiikibwa kyali kigamba nti Kristo atukuzibwenga mu mitima gyammwe. So Kristo oba Katonda y'alina okuba ng'atwala ekifo ky'omutima gwaffe, wabula si bintu. So twagadde nnyo ensi, twagadde nnyo ebintu by'ensi ne twerabira Katonda. Ekifo Katonda kye yandituddemu tukitaddemu ebintu. So Bayibuli egambye nti omuntu bw'ayagala nnyo ensi, okwagala kwa Katonda tekuba mu ye. Okitegeera? Olunyiriri lw'16 lugambye nti, "Kubanga buli ekiri mu nsi, okwegomba kw'omubiri n'okwegomba kw'amaaso n'okwegulumiza kw'obulamu okutaliimu, tebiva eri kitaffe naye biva eri ensi." Okitegeera? Okwegomba kw'amaaso, okwegomba kw'omubiri, buno obulamu obutaliimu, tebiva eri kitaffe. Katonda tagaba kwegomba, kubanga yagamba temwegombanga bikolwa bya mubiri. Kwegomba temwegombanga kukola mubiri gwammwe kye gwetaaga. Ojja kugenda osome mu kitabo kya Bagalatiya esula ya 5. Okitegeera? Nti bwe tukola okwegomba kw'omubiri, tuba tuvudde awali Katonda. So Bayibuli etugambye nti bino eby'okwegomba tebiva eri Katonda.
Mitegera biveri ensi. Kitegeeza omubiri gwaffe bwe tuguwa ennyo kye gwetaaga tuba tuvudde awali Katonda. Bibuli egambye nti twali wala nnyo ne Katonda. Naye olw'omusaayi gwa Kristo olw'omusaayi gwa Kristo ne tusembezebwa okumpi ne Katonda. So ebintu bino eby'ensi bwe tubiteeka mu mitima gyaffe, Katonda talina mu kifo mu mutima gwo. Kristo talina kifo mu mutima gwo. Mwoyo Mutukuvu talina kifo mu mutima gwo kubanga oyagadde nnyo ensi. Neweerabira Katonda, oyagadde nnyo ebintu by'ensi neweerabira Katonda. Okitegeera? So Bible egambye nti okwegomba kw'omubiri, okwegomba kw'amaaso tebiva eri Katonda, biva mu nsi. Bw'osoma ekitabo ky'Abakolinso waliwo olunyiriri olugamba nti Katonda we tuli mu nsi muno naye tulina Katonda afuga obwakabaka bw'ensi eno. Okitegeera? Nti Katonda w'emirembe gino. So tuleme kubeera nga twagala nnyo ensi. Twagala nnyo ebintu by'ensi okusinga Katonda. Kubanga Katonda yakuwa n'amaanyi agagazukuka ku makya okusobola okufuna ekyo ky'onoonya. So emitima gyaffe, Bible egambye nti Kristo atukuzibwenga mu mitima gyammwe. So tuleme kutuuza bintu mu mitima gyaffe. Omutima Katonda kye kifo kye yeetaaga. Okitegeera? So tuleme kugoberera kwegomba kw'amaaso, kwegomba kw'omubiri. Okitegeera? Tugenda kusubwa eggulu olw'okwagala ennyo ensi. Tugenda kusubwa eggulu olw'okwagala ebintu by'ensi. Okitegeera? So olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu lugambye nti era ensi eggwaawo n'okwegomba kwayo. Ensi eggwaawo n'okwegomba. Bino byonna bye twegomba bino bigenda kuggwaawo n'ensi egenda kuggwaawo. Naye manya, Bayibuli egamba ky'osiga ky'olikungula. Oli kusiga ki mu bulamu buno obw'ensi? Ki ogenda kukungula ki mu bulamu buli? Ogenda kungula geyena, ogenda kungula ggulu. So baganda bange, tubeere beegendeza balancing ebintu bibiri. Balancing ensi ey'omubiri kubanga weetaaga okuba ng'olina oleme kubba. Naye n'ensi ey'omwoyo gifeeko. Kubanga omwoyo gutuula mu ggwe gulina ensi ey'omwoyo mwe guva. Gwajja ne gutuula mu mubiri nga Kristo bwe yaleka eggulu najja n'akola ki? N'atuula mu mubiri. Okitegeera? So naffe tuli myoyo ejava eri Katonda. Tulina mission gye twasindikibwa okukola kuno ku nsi. Kati gwe bw'oleka mission yo neewambibwa ebintu by'ensi, neewambibwa ebintu by'ensi, muganda wange ogenda kungula ki? Ogenda kukungula ki? So muve mu kutunuulira ebintu. Muve mu kwagala ennyo ensi ne mwerabira Katonda yabasindika ku nsi. Tulina mission. Buli muntu ali ku nsi kuno alina mission gye yajja okukola. So bw'onookkiriza okwagomba kw'omubiri, okwegomba kw'amaaso ne kukuwabya, tegeera butegeeza ekifo ky'olimu. Olunyiriri lw'ekkumi n'omusanvu lugambye ensi era ensi n'okwegomba kwayo biggwaawo. Okitegeera? Naye akola Katonda by'ayagala, abeerera emirembe egitaggwaawo. So tukole Katonda by'ayagala. Tulinaffe tukungule obulamu obutaggwaawo, tukungule emirembe egitaggwaawo. Okitegeera? So tuleme kutunulira bintu bya nsi, kumalawo kifo kya Kristo. Katonda takyalina na kifo kyatula mu mitima gyaffe olw'ebintu by'ensi. Okitegeera? Olw'ebintu by'ensi Katonda takyalina kifo kyatula mu mitima gyaffe. Olw'okwagala ennyo ensi, Kristo takyalina kifo mu mitima gyaffe. Omwoyo Omutukuvu anoonya ne waatula naye talaba. Ebi mitima gyaffe gijjudde, kwegamba omubiri gwonna gujjudde bintu bya nsi. So baganda bange, tuleme kubeera ng'oli omusajja yakolerera obulamu obw'ensi bwokka n'atakolera bulamu bwa ggulu okukakana n'agenda mu geyena. Tubeere nga tukola ebintu bibiri. Okitegeera? Ebintu bino eby'ensi bireme kutwala nnyo. Sigamba nti va ku kukola, naye manya Katonda kye kintu ekisooka mu bulamu bwaffe. Okitegeera? Kubanga ne bwe wali otonnaba kufuna ssente ezo wasabanga Mukama n'ogamba, Mukama mpe ssente, Mukama mpe omwami, Mukama mpe omwana. Kati bw'oleka lavu y'omwana eyo n'etwala ekifo kya Kristo, oba tolina ky'ogenda kukungula. Muganda wange, tuli mu bulamu buno obw'ensi naye obulamu buno obw'ensi si bwaffe. Tuli bagenyi mu nsene, ensereme kuwabya kukulabisa ng'otuuse mu ggulu. Ebintu oluusi tufuna ebintu by'obugagga bingi ne bitulabisa ng'abawangudde eggulu, naye ne twerabira
nti bino byonna tugenda kubireka ku nsi kuno. Teri mugaga azikibwa na motoka ye, teri mugaga azikibwa na mansion ye. Omuntu agenda kuzimba nazimba yika kumi nazizimba ke nyumba na ye bwafa bamutekeri. Ukitegera bamutekeri. So ebintu bino bireme bobango waliozise ku mugaga. Ukitegera nga waliozise ku mugamba mugaga nola banga entana bajisimye ne bateka mu ne nyumba ye. Aka tonda muveko. Na yubu wapo manyinti, omugaga wa muzise, teba mutadeo kwa ya de moto kaye, ngane mnyumbo mumwe, je ya zimba, teba simie munta nanti katumuzike mnyumba ye. Muganda wange, leka bintu kukule mesa guru. E bintu bileme kutuja kukatonda. Mwishitakele. Omu Biblia gamya nti omuntu bwayagala nyenso okwaga kwa katonda tekubera mu mutima gwe tekubera mu ye. So tuberenga tubalansinga ebintu nga tusobola ngomanyi nti osiga ku nsi ne muggulu osiga. Nga bw'olwana okufuna ebyensi lwana ofune n'obulamu obutagwawo. Balokole tuvudde ku bintu ebye tuvudde ku bintu ebyeggulu tulikolerera bulamu bwansi. Nayo ofudde bakutadde erika oguze ziyinka z'amataka ozimbye amayumba naye ne bakuserengesa eri oluusi ozimbye kibuga kiramba naye ne bakujja mu kibuga kyo ne bakuteeka ewala mu byalo mu bitooke ebyo okitegera mu bitooke naye nga olose ebyobugagga nga n'omukazi wo yennyini agamba yafudde tasula wano tumutwale mu kyalo tetumusagala mulambo guno abatakyakuyita na bawo mufu oba mufu. So ebintu byensi maganda bireme kutulemesa guru bireme kututeka wala ne Katonda. Okitegera Kristo yajja tusembeze kumpi ne Katonda. Naye bw'oteeka ebintu byensi okubeera ekisenge wakati wo ne Katonda, muganda wange manya bumanya gy'olaga. Okitegera so twagale Katonda okusinga ebintu, twagale ensi ey'omwoyo, twagale guru. Buli muntu akolera kugenda mu guru, abasiramu bakolera kugenda mu jana, abakatuliki bagenda kugezima bagenda wa. Naye twagale Katonda, twagale guru kubanga Katonda. Kristo nabagambye nali nsembayo nabagamba nti Yesu yekubo n'amazima n'obulamu. Omuntu yenna nga toli mu Kristo nga tonnalokoka, muganda wange nkugamba akaseera kakyaliyo, okyaliyo omukisa okwatula Yesu okubeera omulokozi wo. Kubanga Bible egamba nti Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Teri alituuka eri Katonda wabula ng'ayise mu Kristo. So kitegeeza nti Kristo ye password y'eggulu. Ye password y'eggulu. Okitegere Kristo, Yesu Kristo ye password y'eggulu. So mbagamba baganda bange tulokoke. So buli ayagala okulokoka twatule ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, nkwebaza Mukama kubanga mpulidde ekigambo kyo. Olwaleero ntegedde nti gwe kkubo n'amazima n'obulamu. Nzikiriza n'omutima gwanga sikakiddwa era njatula n'akamwa kange nti ndokose leero. Gye amannya gange mu kitabo ky'abafu, ogawandike mu kitabo ky'abalamu. Olwaleero nkutwala okubeera personal savior wange era omulokozi wange. Yesu nkusaba onnungamye, ompe omwoyo w'okutegeera, ommanyise n'ekigambo kyo. Ndokola ayi Katonda, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nzikiriza olwaleero nti ndokose era nga sikakiddwa, ndokose. Mukama abampeera omukisa, mbanyiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Welcome home, mbanyiriza mu bwakabaka bwa Katonda. Kristo abampeera omukisa, omukono gwa Mukama gutambule nammwe buli agenda okwatula essaala eyo. Ne bw'ogenda ne bw'oba togenda gyatula n'akamwa ko naye ng'omutima gwo kugenda gyatula, tegeera butegezi nti olokose okkiriza Kristo okubeera mulokozi wo. Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mujjukire ensi tetubuzaabuza, ebintu by'ensi tebitubuzaabuza. Mukama muteeke mutima gwo nga muye muntu asooka, nga ye Katonda abeere asooka mu byonna. Omutima gwo leka kuguyingiza mu bintu by'ensi, guyingize mu Katonda. Muwe ekifo Mukama mu bulamu bwo. Kristo muwe ekifo mu mutima gwo. Omwoyo Mutukuvu muwe ekifo mu bulamu bwo. Ogenda kuwulira emirembe gy'otawulirako. Bible egambye nti akola Katonda by'ayagala, abeerera emirembe gitaggwaawo. So mbanyiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
mwebale kujja mu bwakabaka bwa Kristo. Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo. Bye bye.